Tuchali kukede TV1 program akabinkano tuine Brigadier Jeno Kasirye Gwanga. Brigadier tuagara tutunulireko. Bichibyo yinzo kuogera konti ze achievements oba ebitu ukidua kuwano ama jiga UPDF. Echo na chizimu gambi nti embele jimulimu ama jiga no govern the all out in the field. Problem jitwafu na wano kwekulaga. Kuruwana gana feka na feka. Chatu za njima veda. Na ya tinga NRA. Ok na hiyo ini vizu yae. Nyinga teyega la utalu. And I warned from the first. Tuwati chigina kufamu cha magizi. Na hiyo UPDF. Esobode okusoboze sa embele jimulimu okubeirao. Echonja chile minako. Hii chile minako. Awa zimba anu itakuchita anterode utiano kuingira muzenti yae. Natuti ya yoji. Uluwe bitwisi genda mnenga wae. Jokusovia. Sake na mchine chizimbe. You know, Twin Towers. Kwa day office. Ninyo ila musigara. Kumbe mnumu no obsensi ingo muka. Paite obsensi ingo muka. Tandiko kabo. Naduke mnumu nadayo. Sita angayo. Office wajivira muda. Haa, najivira mchitu musoka ya jitwa. Najiwa chitu musoka. Yeah, yeah, yeah. Anyway, hey. From the joking part of it, in the chamber of the echo, of souls were mine. But no, at least one in your background, yam. What when those are tattooing, we are uncle. Elan in the Havana Bang, Bankus is the Nicolage of a column, Nindavanavan of Anguano Jangavam, and get Jibby Sam. Tuina problem. Background. Chiba kuchibaya. Enei sami ya mwe. Generation. Miaka. Asatu mwe tano. No genda wakulua wakwana. Nandamu Central Region. Yali nzibu. Amakaga asasika. Entalo. Family, zali family, wanibadu kire no, wanibadu kire li. Awa ntumano echindwe chukuchiru oza konyo. Na inga, fe, tuwa ina family values. Ngumuwa ntayi za kuma waka, sawe, uvawa. Unu genda au kuchima mazi, wana abawala, uvasanga mugwa atiru kati wa ula bishakati. Sifwa ula bishakati mbugani. Ebisakati? Yalinga biyabami. Bami waka waka. Ea na yote biyalinga yo. Bami wa wala. Bakula ngani wa mama wako. Ea, ebigambo biyabu. Bionevi okuiga biyabu. Babi langa mguwati yo. Ea, ngaba wata. Nogando sembira. Gomlenzi. Bakuwe toke. Katufenga tuni da kuyula yo vikuta. Kutu halilante. Kutu halilante. Kuru julilo. To simba lukono. Nesonge uchimanyi. Kuruwa chito simba chukono. Olusa wabeda success. Wabeda challenges ezibaddeyo. Challenges tizo inza wakusomoza chikuoyo gira ko UPDF. Kwe sanze kwa lieje olitegera bulungi. UPDF ina problem. Nti defense. Nisi u defense. Bulwege na parliament. Nituwala budget yayo. Oh, nduru. Classified chief. Defense manyuku weke bintu byayo. Nega ngenda kugula kino. Negula mu fridge. Ewaba ofisa bayo. Nega ndi tugule mu uniport. Nebo ne bagamba kirala. Nemwe temujuwa chance. Ekintu ekyo kino manyo nyonyo. Basoma budget nempulira nga ba members of parliament. Bali so kugamba. Bita nenga omusirikali wa leero fa basirikali tetugula bintu nammwe mu dduuka ne bwogenda wonna all over the world temukyalina meshop ziri awo teziriwo kubanga sente zinaavaawa olwobagamba sente mugamba sente mu banzi be nonsanga nengenda nengula pakiti ya sigala sinyika saamu nawe nengangula nawe nalijugula sinye kumisatu. Kuwanga nzi, amwe namba. Amwe mitele mani, amwe namba. Yuguli namba meka?
lukaga chenda mbili. Likumpi. Lukaga chenda mbili. Na hichi chicho, netugenda ntugula amazi, ngagano. Kubeye mie mita emano. Ninyo nawe mbara. Bwetulu wana, bwemkuba amasasi, fetulu wana officers mezi. So the whole thing is just mixed up. Urukwanti mwingi denyo mita, nzichembala wako mwagalanyo okumanye vya maje, mwagalanyo genda mranks, nzimpulanya wantu nga wagamba mkubanga tewa kuza. Okunkuza, kakati guranku zafe, ozimanyi ikochi. Emyaka jenina, kati wankuze, nienda komandingawa, nja kutuleni. Ochifuna? Era chikwata kochi. Na ichimu political insinuation. Era kasiye kwanga, mulabi, ya linachi. Walu waku wa mkamunye. Nti simanyi kasiye kwanga ya kubatirale. Na ye, daba wali, taina chari. Chichu ya gara mbele, ubele wange. Nga bo, edia kilo zenya masatu. Gwawandika enyama jukuru mnundi mungu wiki ngugama kasi kwa matari uruji boye mbwayo hey. Mpulina kwa ilia kilo satu so mwino mtu mwumuleta fawama jifu mtu wagu mila oinzo kutuka mkamsi za hawe nukena mtuwe system nwa hawe fana nwa havana wa hawe nwa kula mkampu umu bafana nabatia neno kudenu nadamu bana mauli njwa na mauli njema nema nabavira ko da sibagenda ko watuta nabata temuli watu bangi brigadier kino kanchileta te kirungi waliko munte katekeyo eyo kusasula abajasa abamu oba abazirwanako sasula abajasa abazirwanako abajasa tetuwa sasula kubanga walio ruwana walio ruwana atengu ulia mele ya abandu katuku sasulaji mbubori zai nini mbubude maji discharge oina package abandu witu sasula chintu chino njala abandu abandu tegele wa chitegele nti abandu witu sasula bebandu avali areas kubanga abandu wawe nonevya kwe nga we mgambi tuwa jange uu nilugamba ntumunange tulikuwe tinuti nsitamula utaruma tukate tukupuli lante ngoinente satu wali manju saa mwenanga tuzichuma so 30 years later especially in my area abiru wali wali tuwa yangu baya yangu naika exercise ya kuliko nti at least bafirwa abantu wali wakoze hivi abu ulitaru wabatakula usanga msaji ya tulu de ainama kage ainomu siri wa chisubi aiso mwenge aina mwogo, aina usuku, aina chilaro chente, biyo na pyo! Nengo utawuli ya luleta? Aa. Yalumanya nako? Nakatuna. Nengo mdemi ntuwe mkozechi? Ya misaanze. Singanze, nze nalinze kasiye guanga. Sari wa deo kusasula, nali koze kukozu kulaba, ndi I revoke that area. Kubango no sasula, no komawa. Angatu sasula desende. Noru ayu tusasula. Nenyalo kulabula. Nyalo kulabula. Waluo gundi zinakafuna. Nga andava amanya gaba angu. Abasa sulua. Nei kompyuta. Manyandie chufana ncho. JHD. Butuna asanga kiri nyaliu. Elangu ulideshe. Tujokuse. Brigadier. Olozoru nakuruno. Olwa lwemugendo kuza olwa mulwa bajase kirungi lweno tubadde ko obalwe bubadde ko luno lukyakola nnyo amakulu jetuli lukola amakulu kumwe tetukitwala banga kubanga kyemutamanyi kinakola kitamakulu fetu tuli kubya bya kulwana fetu akola ekintu ne tukiba kwasa ekintu kibalemi kibalemi miyomba buyombi mwegula muteka ya mayumba kwa yagala gena parliament fituba tuba tunulira
ogano tunula kati ebibiina invert church session tugamba en president event mugamba nimugana yakati gubano gubogaba di kubatera obuyinza bano bano kati FDC techagudo bakyusiza kulira oludda oluvuganya gavumenti nakati eyabadde aliko kuluvuganya gavumenti nakola atya yasigadde busigazi nga mubaka paramenti ate abawagizi be bali awo bagambye eki bayoobere bagenda kukola kibiina ekirala ajja kutandika ekibiina ekirala agati genda mu DP olaba gurupu mao bwe yakwata okubeera boss bani abamugendako era bannadipi mbuliraayo mu brigadia ayogera nze njogera mazima nawe yogera ndi wamawulire bajja gamba era oyo agambyeera gurupu abagenda ku oyo awo wakati nze gasiri eggwanga ngoŋŋamba ndikati ntunule mwani kambeere n'omulalu gumma okusinga okuleeta omupya kabisa lidevo yino kyogamba uganda eno tenaba kutuuka kufuna civilian mulemeddwa chances zonna weziri environment weeri temwagala kutuula nabagamba mulemeddwa muyinza mutya okukulembera eggwanga nembeera mu ggwanga nga temina think tank abalowooleza abalowooza bali abatuula wali nga bwetutuula netugamba nti ffe twavaamu naye amagezi ge tulina agatumala kati wano nze bwembanga wamajenganga nti aa ekyekyuma twali kiguzi nti lwaki because of ABCD kivudde ku mulembe tekikyakola doctrine tekyaliwo kuba kati wogenda okulaba enwana eriwo olaba basuula drums okuva mu helicopter nga zijjudde explosives enwana wali ogirabyeko kati eri mu Syria naye do you see the destruction so revolution kwegamba evolving ebyokulwanyisa bikyuka ffe tutambula ku gundi wava ku gundi kasaale kufumu n'ogenda ku kasaale n'ogenda kuki n'otuuka ku machine gun n'ogenda ku tanka n'ogenda kuki kati oli kuki oli ku drone nti ennyonyi tevugibwa muntu bagireeta bulesi yo nekusensinga olina kkuba ng'ali Nevada so mulina okugenda ku kintu nga mulaba ebintu nga bwebitambula muleme kubeera very emotional very reactional very tribalistic mulina latin tribalistic gundi eyo ate wano tekyakola mwezaddezadde munyo okusanga munyankole ali mu kyoli omuganda ali mu nkonjo ono ali mu musoga you know that kind of stuff kakati munatandika okuttingana mugenda kukola mutya eri bakojja eno bamaama let's get down to business tubeeka ekyamagezi kyetukola ekintu kati priority eri ku nsi is food and water do you honest water emiga gitambula irrigation tiwali akirowooleza manifesto bayogedde ku manifesto nabadde ndaba gundi oba ku makya ono karan ani onaanisa tinka manyiri alina pointi ze ez'amaanyi yadde ayogera ku kyankwanzi tinka simiri baga ne bakola ekintu ne bateekawo ekyoto nti bo kya nyama ya rabbi omanyi omuntu womukyalo wa n'okulya ku nyama enjoki kimutwalira emyezi emeka n'omwaka nakunkulu kati nga bakuba ku mawulire gwe enyama gyoleka ku tebo naye kati olaga abantu nti oli kyankwanza oteesa oli mukumucyomo what's your problem you guys are sick brigadia waliwo bajene abamu abazze nga beerumaaluma nga bagamba nti mwava ku mulamwa baani obawulira ani ngono kati ali ebweru yagenda ebweru omala kubeera mu kintu yali kwai command emyaka emeka nze situlango kwai command nolwekyo equation sina kyenjigamba omala kubeerako myaka 27 nolwokola ebikyamu
tenabida bangalibwero omala kuba batumboko yakuba omala atube boko omala tuba libitwenywa. What are you talking about? Let's get serious here. Omanyo muntu gwe mudiringa naye nze kasiye gwanga nze mbalaba nze mbasekera no mbasekera. You don't know where I come from. I've seen it all. You can't impress me. Tovayo nojo kungamba after all these years. What is it? Katukoleki. Atuwe watuza ya mufu yu. Nganze ngukiriza. Oya loke nolie mbuziza hangi. Kumbalie mbuziza hangi. Kumbaka guwanyize. Give me a break. Atuwe wakubukende TV program. Kabi inkano tuine Brigadier Jeno Kasiri Gwanga. Brigadier, eratu zetu ogira. Oinachi wabadu yogira kono nga wanogama anti. Mwalina officers mess. Mwalina maduka agamwe. Mulembe guli. Ugwa Idi Amini. Che chiganye kati mwe kubanga mwabasinga ti mwabira bako bwe babiyogerako muganda okwejarabira oli agula tya sigala sinye 13 nze mugula akasamba asajja batubba okifuna abatata mudde ko bweru te abata chimanyi exposure naye eyamba ya de Kenya wano bugano jala ofisa wa Kenya kuseku kukulu nwa wayambala ni mchala we na kukwala mufisazi mezi mulie dina okitokili zandio inama jiwana yuge zi aje obali wakuba nabajiasi wafibanji wano wagaga nyo wagaga simanyi wagaga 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 wawisile tewa kasa tewa musanyukiramu kazi zi wagaga wange musanyukiramu kuwanga zengena Camp David ningwada kasari kambi ningine ninjiga uwa shotgun ye ningine ninkubenko it's my property sina nchene itaga ngenda kuliachi wenyala ninkubenko feji munga ntula kuchoto unanyocha uwe ugaga dembe liyami nevino ugaga munu amassing riches muzi mbebe zimbe unayagoge yunani no zimba what are you doing we military men don't do business. Zegasi kwanga sina pin number. Hey. Never. Pin number. Nesigulanga ku motoka. Nebo gena muri kolso na zona. Revenue authority. Sigulanga ku motoka e forward. Zavuga za government. Ati government impadde motoka. Ya million 10. Atengwa te million 5 atenge nengule. Ayo ni idiot. Betu makobu wetu mibita bagasoni. Ya chiyo, novuga bilio, vugeno, novuga neno. Ebe mtu yone meno kutunulida. Ino mtu tunulide. Ino. Analitikale. Ena mbibu muandika katinga maulide. Analyze issues. Not sensationalize people. Oh, chino, nida, mutule wansi mgambe, tina ya kati. Omuntu kuba ne motoka 5 oina maroli. You know when an officer goes into business he can be compromised. Chiringa gambling butandika gambling gwenga kaya ojja genda mchala utamanyi nti gambo sichecho ogenze ne mitwala 5 bazikubi abali yao koko mami mzigula yao katano ngugina muka boxi ya yavi ngujia ata na malaya odu kodayo lazimo ojeochi zili na zili ungazifira yo kwa kananti yenga toino kwa kananti yetai yino ewe vitu wakwanti temusoma vitavu elechi ituwe chuchinu manyo wano mguanga anti bana Uganda temusoma bitabo era nebogera ogena makaga abantu banji neto inza kulaba library nola bantu unasoma ebitabo nebogena mu office ezaba minister toinza kusanga Time Magazine oba Newsweek oba Business Week akuna atenga sente bazifuna notulu yagala kulaba minister toile kyosoma. What kind of people are you? You think we are stupid? Brigadier, akade katukute. Nyagalo si buleba abakutulaba. Mwe wali kuunda ba, mwe wali kumpuliza. Nenja lupa kambi chitu chumimu.
gwe mulabanga abantu ngaffe temulowooza nti ffe tuli awo oba idiot naye mugenda bwe mubanga mutuuse wa ffe tuba eri mu nsonda nga ate ntunenewa mabega nga nakuyiseeko nze kyembasaba kiri kimu leadership abakulembeze nde aba members of parliament go back to the people talk to the people mutuule nabo mwogere ensi ejja kutambula otherwise we are lagging you are lagging not me kasiye gwanga I'm not lagging but you are lagging genda olabe enguudo genda olabe embeera abantu ebyo gye balya obuba n'obusanga bonna buyimidde kukubo emmotoka yange ebyo twabikolanga ddi myaka jadda myaka ataano egiyiseewo mwebale kumpita mwebale okukola puroguramu zino naye kyembagamba agataliiko nfuufu engeri gye mutulaga ebintu ebikolebwa wano muzeeko emabega mutulageko ebirungi kikekowekiri tweyanzeeke mwebale kubanga mutulaba ku Bukedde TV akabinkano bwe katyo bwe katambudde nze Terakaya mbaagaliza ekiseera ekirungi n'olunaku olulungi awamu n'ekiro ekirungi mubuuke abadde ku kamera munange Nurdin Ntege gyali eri musule bulungi. Justice Peter Allen was to preside. I, Yoweri Kaguta Museveni, do solemnly swear that I will well and truly exercise the functions of the High Office of the President of the Republic of Uganda. That I will bear true faith and allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve and defend the Constitution, and that I will do right to all manner of people according to the law established, without fear or favor, affection or ill will. Help me, God.